Breaking news, Mukebere Kubantu Bamwe waliwo akabenjje akamanyi obako osobola okuyita dekausa akaguddewo ekiro ky'olunaku olwaleero Ewakaliga. Buli alina essimu kwata jjayo kubira omuntu wo eyatambudde mu kiro ekikeeseza olunaku olwaleero. Bw'olaba aluddewo komawo mu ssaawa z'abadde akomerawo ewaka abeera mu kkono okweraliikirira kuba essimu okakase obanga ddala kituufu omuntu wo talina buzibu, ali just ready, aluddewo buli kutuuka waka naye nga waliwo akabenjje akakagwawo eddakiika ntono nnyo emabega ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi guno ogwa February wakati w'essaawa 3 n'essaawa 4 Ewakaliga. Ali ku Mukutu Vika exclusive nkutuusaako bino byonna video sokotiweka like information esobola okutuukako yo sekinomu alina okugiraba n'ayagala okugiwuliriza mukadde twegatteko ng'osubscribinga ensonga zibeere ng'ate ezikutambulira bulungi nnyo nnyini ddala. Agange bampita Viki ndipotinga live right now ebiri Ewakaliga era nga motoka kika kya lukululana eremeredde omugoba waayo nebanga esaabala abantu ababadde awonna Ewakaliga era nga akatundu ako kamanyiddwa nga Ssekabaka. So bali mu kitundu ky'Ewakaliga Ssekabaka basobola okubeera nga ate batestifyinga akabenjje kano akagenze maaso n'okubanga kagwawo. Kigambibwa nti abantu abasukkira ddala mu babiri bali banga bavudde embulamu bw'ensi eno, so nga ate tekinaba kubanga kikakasibwa banga ddala kyekituufu, wabula ate bangi ku bo abasobodde okubanga basimatuka n'ebisago. That's why nkugamba nti jjayo essimu okubira omuntu wo Mukebereko bw'oba olaba aluddewo okutuuka okusinziira ku ssaawa zaatuukiramu ewaka, olabe obanga ddala si y'omu ku abo abasobodde okubanga bafuna obuzibu mu kabenjje kano. Kitalo nnyo nnyini ddala bwe gaba nga ge matuufu ng'abantu bano bavudde embulamu bw'ensi era nga Mukama tukusaba taata yamba n'abo abatannaba kubanga ate bakosebwa ebyensuso obayambe basuuke obulamu busobole okuba nga butambula bugende mu maaso. Alina essimu nkiddamu engeri gyekiri budde bwa kiro kuba essimu manye nti oba tewaliyo muntu wo n'omu afunye buzibu mu kabenjje kano. Emmotoka ekika kya taxi walabiddwako ebadde erimu abasaabaze basobodde okuba nga nayo bagisaabala bwekyo neyevuunika okusako waliwo n'emmotoka ezabuyonjo ezibadde ku kkubo ezigenze maaso n'okuba nga ate mwana wattu nazo zifuna obuzibu okusako n'abo abazibaddemu abavuzi ba bodaboda ababadde batambulira ku luguudo luno Ewakaliga ku Ssekabaka nabo basobodde okuba nga ate mu mbeera emu ba mu mbeera endala bakosebwa akabenjje kano. Tekinnaba kubeera nga kikakasibwa muwendo gw'abantu bameka abafudde ate era tekinnaba kuba nga kikonfamingibwa mu butuufu bwakyo obanga waliwo afudde, but wateeberezebwa okuba nga waliwo abasukka mu babiri abavudde mu bulamu bw'ensi eno. Exclusive gwe Mukutu kwe tuli era nga Viki nze akuweereza bino bingi bikyajja. Weekuumire wano ku Viki exclusive osobola okubeera ng'ofuna latest updates, latest news okuviira ddala mbuli kanyomero k'eggwanga Uganda atakuumira mpera abansisinkanye. It's a dropping story ssaawa yonna ngenda kuba nga ate nkomawo mbawe bingi ebifa ku kabenjje kano. Yes. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Nze Ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaleero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osuula akabaani ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya naye nga suula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkuggyako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa Ajimiti nkompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya mbikwata ne mbizinga ne mwandika kapapula ne mbisula mu nnyanja ne nsaba Allah gwe nsinza asumulule ebyo bye babikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna. Nsangibwa ku namba 07528871515.